Omutima mpulira guyiika, nkusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, baby, tondeka. Ebyaliwo nekyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Ebyange nolye byonna nabireka mbe naawe. Omutima gwange nenkuwa, kyenkusaba nesige, kuba ndiwo. Guno omutima guwo. Ontumbizanga kayitingereyo mu malungu, nga kasana kememula. Ompisa bubi, nga nkoye kwe kugenda. Kibuyaga nga bwakunta enfuufu, siraba nagendaga. Ekireyo mu matumbi pawamukange, mbuze takuse biwata. Kitengejja ku nyanja bwe mpamanta, biroto byantiisa. Kusaba ongumye, ngumye. Ah, mwana gwe yanyumiriza emboozi, naye munange. Byeyo ku lutalo, naye maama. Ajja kumalako nalwo. Tosobola dovaamu bwe ntyo, sosobola. Kati ogenda Nze mmazeeko, ekijja kijje. Ate omanyi nayo Karimu, nze naggamba ntabuka. Kaakati Ruth, landlord wo. Landlord abadde ki? Like ebintu wabirekayo mu nju? Ah, ebintu byo biri safe, kuba ennyumba nagirese ngisibye bulungi, era landlord namugamba agire nga nkuumirako, naye namugamba kasita giwera emyezi egi 2 2 nga sizzeeyo, amenye ebintu ebirimu abitunde, yesasule sente ze ez'emyezi egyo. Bwe wakikola? Bwentyo bwe namugamba. Anyway, kaakati ono omukazi ogenda mukola otya? Ani ono? Omukiga waffe? Ate ngenda mukola ki? Tugenda fumba, agenda tuula wafumbe nange nga bwenfumba. Wanaakoowa navawo n'agenda. Laba ono Ruth, osobola obeera ne mujjawo mu nyumba? Ruth, tosobola kutuula na mukazi mu nyumba. Kati kankubuulire, bweba olaba bwe baleeta enkoko empya mu kisibo, zino endala zigirwanyisa, okitegeera? Kati nange mbadde ŋŋamba tosobola kulumba mukazi oyo n'omubuukira n'omuluma. Karen, kyoyogerako okimanyi? Nagambye omukazi munene, ndi bwotanamba. Omuwala mpa n'omuluma, omuluma wakiri amatama. Empalampe ki? Oyo omukiga, Buganda Land Board. Karen, olinga atategedde kye nagambye. Waŋŋambye Buganda Land Board. Oli omukazi ndiboota namba. Mukube. Omukazi gwe batakuza obutakuza akati nalyoka afuna enyonyogeze. Kati olwo nze Ruth nva eri mubuukire? Banagatunula ati oyo sejagala mulabako. Oli omukazi njovu, sirina bwe nsobola ne bwe mwekonako bwekonyi nti nze ntalantuka nenguweri. Kati yomba ngenda mubuukira mukubawa. Ruth, nze mpa sente. Okole ki, Karen? Mukukubiri. Tonteeka mu buzibu bulala, tonteeka mu buzibu bulala. Kati gwe Karen, olaba banesimanyi nakumanya. Karen, tolina kyosobola kukola mukazi oli, tolina osobola mukwata wadde. Ruth, nsobola okuyingira ne mukukubira. Gwe mpa sente. Ogenda kumpa sente mmeka? Seriously, ogenda kumpa sente mmeka? Kale simanyi yagala kunziba. Nkugambye oli omukazi tomusobola, tolina osobola Gambye, mukwata. Mpa sente mukukubire, ngenda mukufulumiza mu nyumba. Tosobola fumba namugjawo otya? Ah, Karen, nze nabadde neewaddeyo nga ngenda kugumira buli kimu, oba ntuulako oba akoze eki, naye nga sifulumye mu Ajja nnyumba. kutuulako yatike. Kasita mba nga nsigadde mu nnyumba. Oyatika, togenda kuddamu kwogera. Naye nga mwendi Karimu mulabako. Ofudde, bagenda kuziika. Karen, tondeetera buvuyo. Kati gwe ogenda mukwata wa mubutuufu, nga bwe nakunnyonnyodde ti ndiboota namba eri njovu, Karen. Ruth, mpa sente, nze nzije mukukubire, muleka bweru. Ne Karen, ku kyendabye weetaaga ojja ewaka olaba omukazi oyo nga bwe nkugamba. Asaagala kujja mulaba, njagala kujja kumufulumya. Tolina kyosobola kukola mukazi, tolina kyosobola kukola mukazi, teweewaga. Ruth, Nze bw'oba ompadde sente, shabaki tetuyita emundu emmenye. Ne tumufulumya mu nyumba eyo. Oli omukazi yetaaga bataliyani namba. Bataliyani mundu kinene gyogamba. Twegatte nze naawe tugende tumukube tumufulumya ennyumba yo. Ani naani? Nze naawe. Ah, Karen tonsuula mu buzibu, nze sina kye nsobola kukola. Bwe bitulema nga tuyita emmundu emmenye. Emundu emmenye? Mundu mmenye okizogamba. Ndaba ono tetumugulira abakubi b'obutayimbwa ne bamukuba ku mutwe n'afiirawo. Kugambye oli mukazi n'akatayimbwa tekalina kikasobola mumukolako, kateeberezaamu embeera eyo. Laba Ruth, tumupangisiza wano, tugenda wali ekatwe ntufuna abanywi b'enjaga ne bajja ne bamukuba kifuluma ne bakifulumya wabweru. Atambula agende ebba wamunoonyeze wamuteeka. Karen ngenda kirowoozaako naye kansooke nnwane olutalo luno nzekka. At least nja kujjayo n'ag'omubuto. Bwe bigaana nja kuyita kasita wooli. Nze wandiyise na bwangu kubanga omuntu bw'ati abakiga bakuba. Abakiga bakuba. Kati gwe luza kutuulako obutuuzi bw'ati n'oyatika n'ovaawo. Owooza nja mulwanyisa ate ogenda mulwanyisa ati mumaze okuvaawo. Siye munene naye nze olowooza nsobola okuvaawo. Nja kumukuba. Omugole. Dennis, totandika biboozi byo. Kiki? Dennis oli musajja muzibu. Kiki? Dennis gweddira munno n'omusindika ew'omuntu omuntu nga tewaŋŋamba nti Karimu alina ekyapa. Isha, Karimu alina ebyapa bingi. Yakulazeeko kimu. Karimu alina ebyapa, alina amayumba, alina kwegamba buli estate agiyinamu ennyumba. Buli kyalo kiri ku kibuga kuno alinamu ennyumba. Alina amamotoka. Yakulaze ekyapa kimu kyokka kyokka. Mule nno yeewunza. Dennis towefuula mwana muto omanyi kye njogerako. Kiki naawe otuukira ku nsonga? Dennis, ebbanga lye mmaze naawe lwaki wangamba nti Karimu alina omukazi? Karimu alina omukazi. Kati gwe mbutuufu Ruth ebigambo bye nagamba nga buli kimu nkigamba wali kyali tekisobola kutegeeza nti naawe omuntu ono ejjaŋŋaana waliyo ekintu kyonna kyonna ekiri. Mu bye wangamba wangambako nti Karimu alina omukazi. Gwe wali tokiraba, wali wamusangako embeerera. Wamusangako embeerera. Kyole nno wekyewunza. Tompita ki? Aa, tommanyira naawe tonneekalizaamu Dennis ku byonkoze, tonneekalizaamu. Ate Dennis nakulaba kintu gwe ng'olina ky'ombalira. Tompita kintu. Ng'oyagala okunteeka eri bankube bankubireyo. Oli omuntu naye omusindikira omuntu nga kyefuula mbu kinnumirirwa kinnumirirwa kirabe. Ye mukazi ki gw'ogamba? Nga nga baliyo bameka? Ono omukazi omunene ye yakomyewo. Ofudde. Ofudde muganda wange kati gwe ky'oba okola. Genda ewako ggyeyo mangu mangu ebintu byo obizzeeyo ewuwo. Sirina gye ndaga. Ebyo bye wakwata obugoye buno obukadde, obusenso n'obukuba ewa munno, omutwalira ebiku. Mukazi muzibu nnyo oyo, olaba yaliwo ne Karimu nga teriyo muntu mulala, nga Karimu yakola emirimu gyonna gyonna. Kati ate ggwe bw'obeerayo. Ate Dennis saagala onkyankalanye. Wakimanya Karimu musajja mufumbo naye era nonsendasenda nonnemerako njagale Karimu. Wabula beeramu, sigambangako kugenda wa Karimu. Si gwe wanneegayiriranga wano mbu mwagale. Bwe nakwegayirira ne nkugamba mweso mufumbirwe. Lwaki tewangamba nti mufumbo? Wali onsuubira nze okubeera naye just awo mmale mmuleke agende nga yampoomera. Kati bw'obanga yakuwoomera, kkiriza akuwoomere paka paka. Naye obuwoomi obwo bw'ogamba yakuwoomera ogenda bufunamu ebizibu bingi nnyo. Omanyi mwefumbiza nnyo, mwesiba nnyo ku bantu abatabaliiko. Kati k'okitegeere. Kukanula amaaso. Onnenya ku nsonga ki? Nze yamukusibako. Nze nakugamba oyagale Karimu nga mmanyi bya just. Sigambangako genda kubeera wuwe. Wesiba ku baana b'abandi olw'okuba omusanze n'emmotoka, omusanze n'ebintu bye. Agayaye goku. Agenze musajja wattu agenze e Bulaaya kukolerera bulamu bwe naawe akusanga kuno omukubira ennaku zo. Mwana alina ssente alina ki wali omusuubira okubeera bw'omu. Ine Ruth, butuufu n'otuuka ne ku sseerino g'eddagala. Ologe munno. Dennis. Olw'omukwano ogutaliiyo ogw'ekimpatiira. Dennis tonzijukiza bintu ebyo. Dennis eryo lyali ddagala tegwali mujaaja. Omujaaja sigumanyi. Aa, nze nali muzibe nti nanoga kintu kikyamu tegwali mujaaja. Kati kkiriza, kkiriza kikutuulemu kikutuddemu. Ate kankubuulire Ruth, Mukama takuvaamu. Ompulira? Mukama takuvaamu n'okeera ku makya n'omira ppini. Mbu nno weegeze mu oyo omukazi, ajja kukutta. Ojja kufa. Okitegedde? Kwata ebintu byo. Ate kati wuno oba ozungira wa toliiyo. Ogenda mubuulira gy'ova. Ngani abulira ani? Igwe. Tuukayo ewaka ojja laba. Ogenda mubuulira gy'ova. Ozunge ozunze embaliga. Wakafumbirwa mbu nno weefumbizza n'ennaku tezinawera 2 otandise okwenjeera. Bwe batyo bwe bafumba. Kirabe nesooka oleke. Then somanyi bulungi. Nkumanyeeko ki? Singa nali wakumanya wandimpadde omukisa ne nkumanya. Olowooza sina kye nsobola kukola. Eki eki. Ngenge mulabe kati nno Dennis olabika Ruth tomumanyi. Mu just katikiti kyako nsobola okukyankalanya gwe ne Karim. Kati nkukoze ki? Olowooza sina bye nsobola mugamba by'omwogerako oba biki biki. Toliza muli naawe. Onoonya kati otandika osala agagambo go. Aa kyoyagala genda osala agagambo go. Mulabe waatidde makasala agagambo. Mu just mu katikiti kyako. Ne mugamba ne mwekuba n'ebikonde. Guntwala mu maka omuli ekyo ekintu. Okolima? Sikolima njogera. Ye ne wemba nkolima. Olina kyompadde ekyamaanyi. Ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye. Gwomanyi naye kimanye. Naye togenda sigala kye kimu ne Karim. Ebyo babiŋŋamba gamba dda. Mulabe nno. Jjayo obugugu bwo obuzeeyo ewuwo. Sirina gye ndaga. Sirina gye ndaga naye Dennis weegasse ku muntu omulala gwe sigenda kukugamba. Dennis ondabiza ennaku mu nsi eno. Dennis ondabiza ennaku mu nsi eno. Olina kisiraani simanyi lwaki nkusanze n'okukusanga kati. Nange oli kisiraani mbadde ngenda mu pate zange sikyagenzeeyo. Ate tompita bisiraani ggwe. Tomanyiira ggwe. Olabika onneerabidde. Weefumbiza nnyo. Kirungi wamusanzeeyo. Oddemu weepankepanke. Togenda malayo na wiiki ezi ojja kuba ozze mu buzigo bwo. Keefumbiza. Sigala nagendayo. Bwenya wakatuuka obadde ova? Badde ninako ngenze. Nagano tuula mu ntebe zange, ntuule mu ntebe naawe otuule mu ntebe wansi. Yo obwedde kuva ku makya tolina kye wakoze okeera kwenjeera. Mbadde ninako wendazi. Okedde kwenjeera ennyumba nkyafu tolina kye wakoze. Oli osinika businisi bw'amanyi. Tonziramu nagaana okwogera nga njogera. Nagaana okwogera nga njogera ondaba otya mukama? Kuva na leero ngenda kuteekawo amateeka gange ng'okeera ku makya g'olina okugoberera. Gw'olina okukoleramu emirimu. Ng'okeera 11 mpaka saawa 4 weebakira nga maze okwebaka. Ompulira bulungi? Mpulira nnyo. Jja keera ku makya osiimuule ennyumba ogirongose bulungi nnyo. Saawa 2 onteereyo kyayo making sure nti saawa 7 ekyemisana kiri ku dining. Ate ndira ku lusaniya lw'oba oteekayo. Lusaniya towooza ye gwagigula. Saawa 9 nywa kakaawa. Ntera mu flask eri ennene kakaawa. Saawa 12 nonterayo amazzi mu kinaabiro ne naaba. Owulira? Saawa 2 dining olina okuba ng'otaddeko ekyeggulo. Bw'oba tobisobola tikkamu ebyogende. Kansuubire ompulidde bulungi. Genda okole bye nkugambye. Kati towulira? Nyumirwa nnyo nga njogera oyanguwa. Kola egyakuleesa wano. Karim. Karim. Ki kyogamba tondabye. Nze nkulabye naye mbadde mmanyi oli ku byo nga naye ngenda byange. Kati gwe kyogamba wadde totegedde nti mbadde nneeteze. Kati kati zinantegedde jja nti weeteze nze. Kati olowooza mba seeteze gwe wano mba neeteze ani omulala? Nze mbadde mmanyi oli eno kasimu oyogerako n'abaami bo, banange nkwata makubo gange. Ne Karim, ddala mu butuufu omukwano gwonna gwonna gwe nkulaze. Byenkukoledde byonna byonna bw'oti bw'osazeewo okunsasula. Ate ebyo ebigalo bino bijjiddemu. Karim, omanyi abasajja bameka bendese naye olw'okuba nkwagala ne nsalawo mbeere naawe. Olaba eyo wakola ensobi ennene era oba osobola nga bakyajja bakkirize kuba kati nze ndi oli kafu. Nze nkubuulira. Karim, jjukira oli musajja. Ndi musajja ekyo kituufu. Kati watya nga ne bukyenkeera ng'ozadde omwana ow'obuwala nga naye bamuyisanga gwe bwompisa, oyinza kusanyuka? Kino ekintu gwakyeteekamu wabula nze amagezi genyinza okuwa muwala wange ng'embeera y'emu bw'eti. Mugamba omusajja bw'aba takwagala muleke onoonye abalala abakwagala gye bali. Kyangu nnyo songerako na kirala n'ekyo. Karim, ebyo bintu byangu okwogera naye si byangu kuteeka mu nkola. Kyangu singa oba owuliriza omuntu oli kyabagambye gwe weesibyeko. Kyangu nnyo nnyo nnyo. Then ku muntu gw'oyagala kiba kizibu, tekiba kyangu. Kati nze osuubira okutambula mmale gagenda bwe ntyo nga nkwagala. Ddala mutuufu Karim, ki kye sikoze, ki kye sirina? Ekiwomera amatama abiri. Nze bba bwe kimulaba okirina naye nga nze ndaba waliwo ekibulako. Era n'olw'ensonga tolaba kibebi kyange kiki ekitalina kirina buli kimu. Kibebi kiguli omugugu naawe. Maama tereezaamu kiri kibebi. Kati gwe tunamu kikyatalina. Kikyatalina. Karim naye weegumya bwegumya naye bateeka buno ekyo ekintu kyekyo ky'oyita kibebi. Mazima ogamanyi. Ndeke kiri kyane ekyakuta emmere ngende naawe. Atanaba kukuta yadde n'akantu. Oli omwana oyinza omwepimamu naye gwe. Mutunuulire yakyamawo. Naddala mu butuufu Karim, oyo omuntu oyo ekyo ekintu kyekyo mbu kibebi ekyo osobola kigeraageranya ku nze. Ekyo kibubu. Kati omusinga ki? Omusinga ki? Karim, ate tobimbuuza ebyo, tobafula nti wakanda bamumanyidde ebbanga ddene. Ebyo nanga bikyali awo. Oba tosobola kugenda, ogenda kubeerawo mbeerenga n'ekibibi kyange eri nga gwe oli eno oli maid obedde okimanyi ng'ogumira obukozi munnaye si ekyo? Karim, sigenda genda, ngenda kusigalawo fine. Ngenda kukola nga maid kuba nkimanyi naye essaawa yonna budde bujja kukyatambula agenda ndekewo. Ng'alaga. Gye yava. Talina gy'alaga ono. Wano wuwe, wano ali wuwe, gwe wamulumbe wuwe. Kati mujjukira bulungi yansangawo wano sasangawo muntu. Just wamusangawo busanzi. Anyway, ebyo biwedde ndowooza kale kati ne wentema. Wamba mbadde nina gye ndaga. Nkitegeera ekyokutema kyandibadde awo naye si mu bwangu bw'oti. At least mpaamu ku budde tunyumyenyumyemuko. Tujja kunyumiza mu ddiiro nga ne bebi waali. Okitegedde? Your heart, cause mine is empty without you. Mpulira nga nsanawo muli nnumwa ng'ombuusabuusa ombalagala ningalumiddwa kamwaka. Omukwano gwo gwansesera mbanga lyeyo ku mwezi, ekizungirizi ky'amapenzi kintwala.